Kulokutano lwa sabiti yewede waluwa musajja yabadde mungwe za bulijjo ngakute chigambi okubeera emmundu ekika kya Basitoola wakati mu lukungaana na president wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu lw'ebaddemu mu bitundu by'eRuweero. Enkyaliro mu lukungaana na bannamawulire otudde ku kibe kya poliisi e Naguru, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza nti nabo ebifaananyi by'omusajja ono babirabye ku mutimbagano kyokka n'anenya nnyo NUP obutamukwata wabula n'akakasa nti poliisi etandise okumunoonyerezaako. Ekifaananyi twakirabye era tugezaako abakesi baffe bagezaako okulondoola ekifaananyi ekyo tusobole okutuuka ku muvubuka oyo eyakwatiddwa nga ayina Basitoola wakati mu bawagezi ba NUP e Luweero. Kijja kutuyamba oluvannyuma lw'okumutuukako okumubuuza Basitoola eyo gye yabadde ayina wakati munnamungi w'abawagezi ba NUP e Luweero gye yasobodde okujjayo okujangula nti yadde agezaako okulaga nti ayina Basitoola kuba tosobola kujjayo pisito n'ogiteeka wano buli omu alabe kigendererwa kyabadde ki. So bwe buno obulabe bwe tweyongera okutegeeza bannabyabufuzi ab'enjawulo nti kiba kirungi nnyo okufuna obukuumi obw'ebitongole ebikuumaddembe oba weesigamye ku gavumenti oba nedda obukuumi obwetaaga nga bwe mba nnyonnyodde kubanga awo obulabe ng'omuntu ayina pisito oli asobola okugimunyakulako oba embeera eyinza okusajjuka ogenda okwesanga ng'abawagizi bakoseddwa sikasinge wamu n'abakulembeze ab'ekibiina. So kyovudde olaba tugezaako okukubiriza bannabyabufuzi nti temwawukana ku security, mwetaaga security mu nteekateeka zammwe zino. Oyo omuvubuka tujja munoonya ate tumukwate ate tumanye atubuulire Basitoola wajje yajijja. Mu mbeera y'emu poliisi etandise okunoonyereza ku bigabo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yayogedde ng'ali e Luweero ng'egamba nti byandiba nga bisosola mu mawanga n'okusiga obukyayi mu bantu. Okwemulugunya ku mikutu egy'enjawulo n'abantu abasobodde okwemulugunya eri ekitongole kya CID we bali. CID w'eri si yeri awo epapirira emisango batukozesa obukugu okusobola okunoonyereza banoonya obujulizi. Obujulizi obubeerawo fayiro eyo ejja kutwalibwa mu ofiisi ya DPP ate naye atuwa buli. Poliisi erina ebiragiro bye yazzeemu okw'ekibiina kya NUP bye kirina okugoberera omuli okulagaana b'ebyokwerinda mu bitundu gye bakuba enkuŋŋaana, okukuba enkuŋŋaana mu bifo ebiramikiddwa mu mateeka, obutatambulira mu luguudo wakati n'ebiragiro ebirala. Kyokka poliisi egamba nti bino byonna babivaako dda kyokka ng'eggwanga likyali ku bunkenke olw'okubalukawo kwa bbomu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Tuzze tulabanga aba NUP bagenda ne batambuza oluseregende lw'amamotoka okuwera nga 30-40 ne kibeera n'engeri gye kitaataaganyamu entambula mu kkubo ne kiviirako omujjuzo mu kkubo. Tosobola kumanya bulabe wagye bugenda kuva wakati awo. Ebiseera ebirala ogenda n'osanga nga omukulembeze wa NUP yeewanise waggulu w'emmotoka waggulu aba yeetengeredde yekka. Ekyekikolwa ekyo kya bulabe nnyo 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 kubanga obeera weeyanjadde wenna oli ayinza okubeera eri ewala si kintu kyakuseka naye ng'obulabe kibulikimu kyamaanyi nnyo nnyo nnyo. Waliwo n'ekifaananyi kyetwalabyawo nga balaga omuntu ng'ayina Basitoola wakati w'abantu 10 ne bagitulaga ebifaananyi twabirabye. Twebuuza lwaki tebaamukutte omuntu omu wakati w'abawagizi 10 ng'ayina Basitoola ate n'amalaga ne yeemulula bw'atyo. Ebyongo bitadde ku bbali, poliisi erabudde bannayuganda abakolera n'okubeera mu bifo ebibeeramu abantu abangi enti abatujju tebannaba kussa mukono. Era ne tweyongera okutegeeza abatujju nti ensi Uganda teyina kutya kwonna kwonna okusibuka eri abatujju. Nga bwe tuzze tukola emabega tugenda kukola butaweera okulaba nga tulwanyisa ebikolwa byonna eby'obutujju ebiwerekeddwa bannayuganda n'ensi yaffe Uganda. Paul Siano Mchibi,
BBS Terefayina, Gambuuze.